Eri abo abanyigirizibwa bannamawulire mukola omulimu gwa maanyi nnyo era musaana okusiimibwa mu nsiima ey'enjawulo. Era nammwe bannamawulire mwenna nyinayo ka package kammwe ke mbategekedde essaawa yonna. Naye nga olwaleero omanyi kasita mwagalana ebiseera ebisinga waliwo ebintu ebikwatagana. Nze olwaleero nkitegedde leero nti ne maama Fina ali mu kukola ki? Ali mu kugaba. Ebirowoozo bisobola okukwatagana naye ng'olwaleero kino kikoze nga nze Abbe Musinguzi, director wa Abitex Productions, ate munna Uganda omulwanirizi w'eddembe. Bawa gwe nsinze okubeereramu ennyo olw'abantu be babadde agamba nti tebali mu mbeera nnungi. Era ekyo nkimaze ngenda kuzzaako abakyala, ngenda kusookera mu nnyendo wiiki ejja, waliwo abakyala bano be mutegedde abakola emirimu gyaffe gye mutegedde abayamba ku basajja abatalina bakyala ng'omwami Balamu, abakyala ngenda kubayambako. Mbafunira akawunga, mbafunire ne kiri ya sukaali ne kiri ebijanjaalo. Abakyala abo abemakindye ab'omunyendo munyenda awo nga kuzirimala waliwo abakyala ababeera awo ngenda okuzzaako okuyamba. Naye olwaleero mbadde sinza kujemera Bamweyana producer asinga okuba omutawana Bawa. Ombuzizo otya? Abitex mu ggwanga muno ndi VIP era ensonga lwaki ntambula bonna we ntuuka bagamba ssebo tambula ogende kuba sitambulira mu bumenyi bw'amateeka ate ntambula nnyamba abantu ntambula n'obuwunga bwange bwe mbaamu n'omutwalo gwenda abasaanidde omutwalo nga ngumuwa kati lwaki mba nsigala awaka era ggwe bonnyimiriza oba onnyimiriza nti mba ngenda kukola ki kubanga ntambulira mu mateeka korona gyali mwewala ate siri mu menyi w'amateeka nze ndi VIP era sina kintambuza ntambula kyere teri ankwatako. Maama Fina agambye nti okuwa ekirabo ku birthday bamala tuula ne bbaawe ne bakkaanya mbu baali ne mulangira. Nze saagala kumanya bintu bya maama Fina, saagala kumanya muntu yenna yenna ayagala maama Fina mulala naye nze mmanyi nti nze bbaawe omutuufu ebyo byayogera sibirinaako bukakafu. Baabanga alina bbaawe omutuufu lwaki tamulaga? Olunaku lwanajjayo omusajja n'amulagalo njo okumanya nti sikyayina mulamwa. Lwaki siva ku TV? Kwagala nnyo era nkwagalira ddala engeri gye nkuwa ekitiibwa n'entavyu eno ngikomezaawo. Weebale kubeera nga gwe watandika olugambo pulezidenti waalwo, weebale nnyo, weebalire ddala, tukwagala. Meaje tulimu awo zamujira wetu sura wawano mzee wafe bawa tubereddewo nnyo nkwayiso yatuyiyiza nera meando zamujira bebulamuko nebyokwebika tusaba jenosale maama Fina noyo alina gyasobola okutuyamba atuyambe ne muzee wafe his excellence president naye tumukubira omulaamukwazaku tuli bayindi abasobokusi tusaba buyambi abamutu aba balanya nga tudduka kugenda babbawo. Mbadde ndi mukwetawula wano na wano olw'embeera ya COVID gye mumanyi mwebale kujja okubeerawo okutuusa eddoboozi ly'abantu abatali mu mbeera nnungi. Bwe mutali ebintu byonna binnaabyo biba tebijja kutambula bulungi. Olunaku lwa jjo Bamweyana ze mweyitya Bamweyana agaggawaza abantu bangi akuba omuziki wano baŋŋambe ekigambo kyonna sikiddamu. Yaŋŋambye waliwo abaana bali obubi abasaana okuyamba ndeetera ttali yakawunga era yakiŋŋambye jjo manyina oluyimba lwa Nina Rose ne Sena Bata ne mugamba ekigambo kyo sikiddamu, ekigambo kyo libeera tteeka era ttani yakawunga ninjireeta olwaleero. Ttani yakawunga abantu abamu tebamanyi kigambo ttaani ziba kilo lukumi
era tani tegira ku meri oba kufuso era yeno kilo ziri 10 buno buli kilo 25 buno buli kilo 10 yamanyi abantu be Producers and good money, a singer, a man, you want to get a chigambo, a lachi tegeza. A young man to what you are again, they were selling beside the Bajayo Sing. Name Kubakuma, a sim, name Bagamba, a producer, Chava J. Bemuma got a money move bound in his singing of the city of Kulembe Day, Avalava Veda Bani, Nangaba Tabimani. Kwa nsaba abapolobota bannange balamu kendezo mululu olete obuunga wano balamu keti bajjo alifunsi mwina eno ntandikwa mujje babawa mukike abantu basobola kubeera obulungi ensonga bannange mwenda bannama buli bebazanyo mwenda batusizo mulanga gwange Wanaona kwenye kambi da bantu menda, amani yanzeti bawa upamu sabola wano, abatete amani yanzeti, neba zanyo nesekuwe baza yenda, tata wanganza, tata biyeksi, tata kuwe baza zanyo menda. Aruba bawa, bana ngi chini chemo daba, muda bangi chini nune chini ni, kubwa omundo afunye chuo kulia bana ngi, abazi sabola mchitegete. Bana tuwe basi zanya ba nebe wuntu mni ne auri bomulanga nata mbuzi mauri yega ngiya ba tuwe nebe basi zanyo ta ata salimu sare nemu kamero na kuwa alero mkabi yomunda ampatete sende anati tete chowa chino muntu sisi normal bitexi ta ata salimu sare wona wori inzengenda inzijaguru sida sende zenara bienga the producer bawa bana yomunda genda natola ba producer ngabawa tali iko bawa mo ba producer basoka basa tali basanja baria boka Mwari, next chija chitanga sina wakena watata salimu sali, tata nzija, oba sikio bangu watile karuma, ngeenda kutula mkubu. Mwena kuna banga nzija mwena waka mbao mwadalu waze, eda ngeenda kujia tata salimu sali, simu vina mbunuonji na kupa tunonja chakulia, ndesisaba sente nkaru. Singaba itemele weti, omutu ya nendo mzija chisa, banda nze chini itaga, sataga sente nkaru, mbega hili. Banda nge mbeba za nyomu, enda mbeba na mauli ya wako izo mulimu gunu, bami na mjangwa nukusabula. Beyanzi za nyombe yanzege. Tata doni ya madizu wa mulimu gwe, mbuza ya mama Fina, mama doni. Elaka pita kusikumu sata mama Fina kamusula nga wani wa gende, kwa kati ya mnuni zi wange. Elaka di, kumono tata wange, oni mama wange. Katiba mpade emele, tekuli nyanya, tekuli butungulu, tekuli janjaro. Banda yamazi tali muyimbi waliwo muyimbi ayino luyimba tayakoze concert tali iyo kasawa zino che tuliko kali sawa zino ba producer mwe namwe nabanda be sawa zino nga producer liyeyo aba abantu bayine makole bibina nete musa kwa chindunga chino sawa zino kula ku ne ba producer temuche ne camera kubera mu camera nakula lenze mvude mbere ko mu camera iye abana abana bafuna ba producer ba tomwe namwe nangenda kujja kula tanda bafuna mere ngenda pa ite mere abilex yakoze chi ya to what day banange mbaba zizanyo mwe bali enyo mwe bali Leadership. I took a position to lead. Okay, so kula banga nkola chi nga nkola ekintu echange awulo. Cut for starters. KCCA yetwale kibuga Kampala era yechiiza yechitekanyiza ebintu binabena. Bwe tutuuka eri nga waliwo suggestions basaba ezokuyamba ku industries ezinjawulo. Oluzani agenda okwogerera ba generalists banange. Ani agenda obogerera. Era jja kubanze kubanga njja kuba manyi kola chi. Nchirinako attachment. So kakati, this is my profession. Ndebi sede bisinga bola ba, waliwe sanze yoko mtu wabuza lawyer nta. Kati okuva wakulonze, unodayo kuboze misangu, waliwe labeko mtu wachimobuza. Kubanga, any profession, eno service. So vala service ene, kebanga, I'm going to be a journalist forever because njikuli demu, it's my passion. Nenjisoma, nojisoma, nensoma journalism, ne PR, because that is my profession.
kati eri mandate yangu ya miaka hichi goroze miaka 5 ndio ngenda kugenda kusanga nze yao miaka 5 nyizo kuvuja nengandi kakati njaga chifo chidala ochitegera because service yo bakuwa bwika sera ne professional sida cha kolachi so nze wenchaliwo era ncha servinga bulunji nyo era ne products zanga mgenda kuba muzira very soon chifo chicho chicho yagalo kwesimba kona ruwa chicho so achifo chinandi yakade na bitunile benabe na achifo chinandi yakade cha research and development secretary. For one reason, they need partly research ku bintu byenkola we nali soma PR but somesa nyenye research kubanga tukola ku bintu ebyokukunganya information nene nyo batu somesa nyenye research ne mayantu research na jatu yambako nja kuyamba kwa ampulide nyama robozi mukuru Edison yachogeddeko na gamba abantu mulekeo okweyita abawansi abato abawansi abato ebintu ete binyuma nange na we nali ntandika nange nali wawansi omuto okitegera nenchi kuba bukumi nenkola ki nenyambuka so kati manja gala okugata knowledge jenkunganyiza over the years ne research jenkola nyambe ku kibiina kino kuba ekibiina kino majority nja kugamba ati abasinga balimu bapya goge mazima majority abasinga balimu bapya sikati abapya abo ani agendo baga idinga so kunonya that research bachinyambako okubayambako nabo kubanga ekintu bachambusa and for starters is what I'm doing now I have a media school a training abana na banange banje negata nabo tuba training all kinds of skills as a media so I can use that info nenyam eno kati wenyamba bali mu industry cho chiba cha bwerere eri chikola as a business nene chikola chi chiba cha bwerere kuyamba kubanange tukula akulane bulunji nyo araya saba yoka kuweyo buswazi bwa milioni 5 mbogendo nyimbe ku online yo liye olinga ali dobo kadde bisatu mu bukadde bitano so ba artist mwe to bagamba munyige ko mu stulama lobozi ga mwe gawulirwe muve mwe bye bintu ebitabagasa baje kuwayo busente nayo genda bulira banga ki bugenda kugwawo tutandise okuwebuka abantu muba wagizi baseka you know tushyali na kitibwa abantu kati balaba nyo comedy kubanga tukola ensobi nyingi tukola nyo era abantu kati balaba nyo comedy chovola banatandise okuzanya bu script abana ba comedian bafuna sente abantu balabira dalaba artist ngabali greedy abantu abefuzi abantu je bakoma okutwagala nyo je bakomye okutuya okutucha wakubanga we batwetagira fox tule dobozi lyabwe tetulikoze eki tetulisitudde mwana wa mama okay okay twala ba loko down yakwa wagaba akawungu okwe kutula naye eno tulaba tunaba kuwayo muntu kitsensa we yakalide ateze kalina nkajewa nkajewanga mazemi yake satu sikola mazemi yake satu sikola sina we nsobola kujja kawunga kuyamba bantu segera chovola ba munaye embereriwo tugambera government ebigambo bino ti waliwo abavubuka abasajja abaali basobola okuyamba abantu abantu nga ba brand white bakola kibakola otegeera omuntu nga brand white otegeera yakwatanga abavubuka n'abakunganya n'abagulirayo boda boda entalo zaabwe oluusi zireetera abantu ngaabo okugula botuna brand white ebintu byakolera abantu byali bingi brand white yakwatanga abavubuka ababbi ne baleeta amajambiya bano n'abagulira boda bannyinaze bamalaya abaali betunda ku nguudo njagala okubulira mugananga ffe tutambula ekiro omanye embeera eriwo bamaama b'eggwanga kati bafuluma mayumba ekiro ne batandika okutambula street banoonyeeyo anaayita afunira abaana b'ekyokulya soba okwata abantu ngaaba brand white baba tuddizi babakomyewo bakolera abantu omanyi abantu abalina tebasobola okukolera ka abantu nga twakira bako government ebaleete nze njagala brand white ngoja jakomewo ayambe ku bantu kubanga yakikolako twakikola ki twakira basobola okuyamba abantu government bwebeena gya musa oba mulwadde bamuleeta yamba abantu bwabalina obusobozi obusobola okuyamba abantu okay tulaba government egenda tuwe emitwalo 10 singa kituuka mu nsawa ya lili puzzle kikyo inzo zikola ki omanyi bana Uganda chovola ndo ne government yene tufuge seka government yene tufuge ndoze dene seka ne gane ba notwa abafuna twabafuna twamala kakati ze seka lira utunulya muna Uganda nga asabe mitwalo 10 gwe muna Uganda munnange na dala mu ababera mu Kampala kakati ocha mukirire mitwalo 10 dala bo jufuna jigenda kuchusa akochi tewali mwana wa mama chasiba na Uganda chovola abasajja abatufuga batuwomerwa batunyumirwa bagamba banange twafuna bano babani abadingi diva fe tubesobolera nze mpulira bakomalo wakusatu ogaba nes nemo bane babange Sauli de yafunye nes nga zituka ku nsawo yo ezigwa ku simu yo gwenga gwe kicho zikola of course nja ziga babana bali wabba watibaina kyakulia tibaina kyakulia bali wabba wabba naye bamulemeredde ngenda kwata sente ezo sibo abana government yandi badde wa bantu sente meka yes chisinzira twali muwendo gumala
E Tanzania emirimo gikola gitambula. Segera. E Tanzania abantu bakola emirimo gyabwe. Government kiyandikoze program ezetaagisibwa kyovula mu United Superstars Association twakoze album za COVID. Government amanyi egateeke kukulaga bantu bwe bayinza okwekuuma ne batambula n'ekirwadde kyaki. Eggwanga lyaffe jjavu linoonya mmere ya leero sinsi ziri endala engagga nti abantu basiba omwezi mulamba nga bali waka. Abantu balaba bafiira ku street bagwa. Government ereetewo enkola ekwate ffe abayimbi tuyimbe ennyimba ezibuulira abantu ekirwadde kyaki. Echa COVID okukimanyiira kibeerewo naye tukimanyiire. Abantu bambale masiki amaanyi gateeka awo. Amaanyi gajje kukugalira abantu mayumba. Kuba tekigenda kuyamba abantu ogenda baggalira mpaka ddi. Tuyige tubutya bwe tusobola okubeerawo naki. Ne corona emirimo gigende maaso ebivulu biddemu bikole buli kimu kiddemu kikole ki. Kikole. Okay, Diddy Puzzle. Olina otugambidde nti watandise okukola bu skits. Obwa comedy. Abasajja tebakuloge tebakutuuseeko gwa buli ssaawa. Ate nga bantu gakibye nasookamu. I was a comedian before. At Eden Service Park anakolanga ne bakapale bakerekere bonabona bwagise product yabo byennali mu just kuyimba kwe kwanzula omuntu taroze nti obo kuyimba kuganyeze mu comedy ate chikati nkuyimbirewa okuyimba kweyagala nyimbe gweyagala nyimbe emotoka yange byakwata omuliro mwaseka nnyo etegera ate bwennaleta empya temwakola shi temwayogera mu abantu bensi twaba igoloza mu kyatulumyo mutwe kati gweyagala nyimbe nkwate sente zange nzise mu music nkukakase olw'okuba yagala nkukakase golooza nze nyinza kakasa ki kamiliyoni Bobi Wine ne Bebekulu kye batakakasa bannayuganda nze nteekewo busente bwange mu music nga simanyi ddirwe ngenda kuddamu kuyimba nze akasente kange kajja mu ndongo ne nteeka muganange mama wange mukazi munaku we ali Masaka sirina mpa sirina ddiru yonna nti oba yabiki oba biki oba biki akasente kange nzikya mu ndongo nenkola ki kati endongo munaye bwe bayayimirira sobola ate kwata busente bwange nze ng'omusajja agenda akula amanyi ne business ate nzisemwe sigenda kukola ki funa nze I made myself an artist tewali ya making akubeera liri puzzle sajjira ku collab my brother nakuba oluyimba emundu evuga abantu ne bantegeera ng'aze teri yankwata ku mukono bw'oba yampa collab so okuyimba kye kintu kyensinga okutegeera bwe mba nzikiziza nga tolaba video manya nze nga nze nkyagala. Bwoba tonda bana ku TV ngolimba luzanya nze nga nze mba nkola ki nze mba nkyagala kuba music tumusasula tokimanyi nti music tumusasula okuzanya gwe bwobera producer wa TV oluzanya olwobwere era tumala bo kyayo kati nze nkwata sente zange buli lunaku mpengayo togamba bana abateka abakola se abakola video oba nyimba ne batekawo video ezebbeyi bali kubyawa bonna bagenda kukakana bonna bagenda kukakana bonna bagenda kukakana kujja ko munaye ngoli mwana wa mwami usegera nefe tetuina gwe tukakasa era ne bafandi bakimanyi nti kati musajja wa fe bidongo byayimirira yayimiriza endongo bwenaddamu nga tuddamu bro tetugenda kuteka mu business je tutakola ki. Okay, nga maliriza tulaba lockdown ewedde neno abayimbi munaye betaba nnyo mu bintu by'okuwasa n'okukola embaga sibuli lipazi guluna wasabdi anti katufe tuli focused tetuze kati gwe nze nyina mukyala wange bali omulabyeko bintu byamawulire obuzibu tufuna nti kasitobeera omuyimbi n'owasa omukazi ali mubiri okwata essimu n'anyola obumwa bwati muganda amanye relationship tegenda kuwangala fe tulina famiry tulina abakyala naye waliyo balabyeko nga bavaayo bakuba kerere olinga agamba nti nno omukulu nga lwabaddaba ebintu byakola gwe tobinyumirwa saagala kwogera ku muntu n'omu njogera ku bulamu bwange ebya